Ongerayo chidala, nkulaba nga otuwadde energy. Na yava ntubaka yanye, kumutimbagano bagamba okanze mwaka yimba kasembia tukamazeyo. Akayimba kasembia yo, akayimba kagama ntijiji. Eh Joe, better. Sakoline, kambatandike na kapya kano katononyo just kavase. Tumanyi tugene mukasembia yo. Ulira kano. Mwana muwalo lino kwetegera. Kila sio lino kujimanye nyo. Boba mgo ya gala warenjiro vachiche chikuyimereza tekuwa kaundo. Yaman, let's go Miss DJ Mulimuchi. Shia! Mary Butter, ndababa bodyguard. Ndababa bodyguard, bwe ntunula wali ndababa bodyguard, nino ndababa bodyguard. Soko tutangaze mga sinabuza bidala. Ya. Wanji, storage. Tulimu corona muna yobote guarding avulunji. Corona abatu gamba tu sanitizing, getu ambale maski. Nana because nene nga wai. Kan sanitizing redala. Ofu neba bodyguard. Hey. Baba mpeka, vami bebo, Mary Butter. Ayita never bodyguard banange netu weyensonga kubanga bogama tino mu COVID-19 no corona aliso kubanga sanitize rather sanitizing aboti ngale tuchitegedde mu butofu management yange yeyetago kubuza echo kubanga nze manyi kutula moto kale banga akola kino ogenda wano service gadde aina kuba Ivan Mary Butter Music manager ye Ivan Mulindwa so yakola kunteka teke ni yaba bodyguard yenyawa omwana obuwala unaosuba kutukibwako kwakati nago msabwe amfunye mukisa kuno ngandi ku stage tutegeza bobano singa kuna msabwe nabo bachimanya ntini nabagizi bangera abagizi bange mikwano jange nate Mary Butter betunula mwa bayimbi labanja batandise chin chino ngabo chiraba goyinza chogera coach Chiri fine kubanga tuli tu katonda atuwadde omukisa abantu batutegedde abalungi we bakutegeera n'ababi bakola ki bakutegeera so ino kumanya kyoli just kumanya kyoli n'omanya nti bwembeera mu kifoni nawo bano n'abano okusinziira ku bye tuyitamu so it's fine era mwenna njagala mubeere nga muli mwekuumye bulungi amina mumbeere abantu gye bali mukuyita mu isawe n'obaka kibwani badde obawa bagume ate bagume yadde embeera mwe tuli enyiga n'ate mwe tulina okuyita okusobola okipinga obulamu bwaffe okusobola otuukiriza ebirooto byaffe so abantu mu sanitizing mu protecting enyindo zammwe n'emimwa mwambale masks munaabe engalo mwekuume mukama mulungi buli kimu kijja kugwa naye njagala tubeere balamu essaawa eno we tuwogerera Mary Butter tumulabye n'atusampulinga tonnaba nkyakulina kikyozaako akayimba akapya nakalese bakayita aliwa aliwa kalimu audio minzani nabatanze omukuba follow y'abantu bamulabye senga si covid amazime kintu kibadde waggulu nnyo naye era mukama mulungi nti tukola na manyi yadde mbe we wa okale obaka bo obusemba eri bafani bondoza nkwerekereze naye before that abasinga ku mutimbagano basimye endabikayo webale kubera smart webale kulabika bulungi ka makeup sure akabiri checho bata chechi bulayo kiriche watu gandi endowoza nti Oh, what is it? But, you need to show me what you got, Auntie.
My fans, I love you so much. Mwebale kumfula chendi, Sarah, mwebale kunyambaza, makeup mali. Mwe namba agala nyo mikwano jange. God bless you. Mwongero kumpagira kayimba kapia kaze. Mbagala nyom kama bankumire. Thank you so much. Mary Butter. What to watch. Kwa za chulu na kurai. Tuwe baza mwe naba imbi ya wasodo kubanga. Mutambia dawa mnafe. Aba zolu na kurai. Aba tulabia ukubila dara ya waka. Mudiro yonga wali mkwano nawe nyongero kwe baza. Iyi. Nindako. Nene. Nkula eba bodyguard. Siji tegira. Eh? Nangye tambule nabo. Mubutufu mpada amanyi. Oshitegera. Anyway, sto kino kwebaza mwena abali ewa kamwe bale nyomwe bale. Jalabu yomu osinzi dokuwanga ulaba nenkujukiza amanyi gola bia wano ku stage Luambo Wine. Chitegeza guboko zesa. Kulikaka gamboka classic Luambo classic wine. Omuchala omuami mkwano kekwa teka jaku ya mbida dala. Erane mumbe.